Mu lukiiko olwetabiddwamu okuva municipali y'e Nansana, abatuzze b'omu Namuyomba South 02 n'abakulembeze lubadde lugendereddwamu okusomesa abantu ku musolo gw'amayumba ssaako n'okubakubiriza okusasula okusobola okulaba nga bakulaakulanya ekitundu. Abatuuze bino olubagudde mu matu ne bava mu mbeera nga baagala babanyonyole emyaka gye bamaze nga basasula gubayambye ki nga batuuse n'okubalangira enguudo embi ssaako n'okubategeeza nga bye batamalira budde bagende mu woofisi zaabwe berire ssente. Tufuniramu buwangafa awansi gw'amakubo gonna mafuti n'enju bwe tusula bagenda zikolaki zisoloza osoloza otya nyiko tusula. Joseph Sekalango avunanyizibwa ku musolo guno municipali y'e Nansana asanze akaseera akazibu okunyonyola abatuuze ababadde batasalikako musale basaba mutegeere okuva n'olwaleero kimenya mateeka okumenya ekizimbe ekyabalirwa. Musolo guno guludde nga guweebwa era gujja kuweebwa n'ekyetaagisamu okubasaatira abakuwa kuwe kitonotono ekisaanidde nga bwati tusomesa wano. Oluvannyuma lw'olukiiko luno abatuuze be twogeddeko nabo balaze obutali bumativu olw'emisolo egisusse era ne bategeeza nga bataganyuddwamu. Toleeta amateeka ku kibanja kyange. Omanyi we bagula ensawo ya semiti? Abantu ebintu bino babizimbira mu malonji. Abantu ebintu bino babizimba n'olaba ekizimbe naye nga tomanyi muntu ssente zakoze ki? Ssentebe w'ekitundu kino Godfrey Kabenge ategeezezza nga bwe bagenda okwongera okukubiriza enkiiko zino okulaba nga bongera okumanyisa emisolo egy'enjawulo eri abatuuze. Olupapere nti abantu tebannafuna bulungi kugisomesebwa era tusaba be kikwatako bakomewo bakube enkiiko ezifaanagana nga zino basomese abantu abantu bategeere omusolo gwe balina okuwa abantu bali wiringi okuwa omusolo ne babulamu kutegeera butegeezi. Ekyewuunyisa ogenda kulaba nga enforcement ze ne batandika okuggala abantu naye ng'oluusi tebamanyi na bantu ki be baggala. Josephine Lunkuse, Nodorini Nambiru be bakusakidde eggulire lino.